mwebale kulaba kusana okugenda mu maaso n'okubanga mu supportinga Uganda lifestyle. Amanya nze segaba mulishide. 0 7 9 8 5 2. Yes, ye namba gwe na wena wena osobola jukubako. Nisobola okubanga tukwatagana bulungi nnyo n'okuwa eddagala erijanjaba obulwadde oba ulcers kusa nawe atawanyizibwa omugejjo. Katika akati nga tugenzeko ku lutalo oluli mu ggwanga erya Ukrain, Russia yabakolako obulumbaganyi kati so far ziri weeks 2 nga abasajja babatigomya batokosa emmundu. Aba Ukrain bagamba nti bakatta amagye ga Russia abasoba mu 110+. Yes, ate baba Russia wadde ekyo bakiwakanya bagamba ezo namba eri waggulu nnyo fete munnatuttako bantu bangi we batyo. But n'olutalo lukyagendera ddala maaso. Kati nga tuzzeeko ku side ey'abaddugavu abawangalira side zeeyo mu Ukrain, bano abasinga obungi nga bali bagenda kusoma nga bagenda ku byakusoma. Nonno baneeno okusinga ddala mulimu aba Nigeria kossa n'abanaggana n'abasumaali, era ng'obagattagatta mattu basobola okuba nga bawera 10 mu 3, era nga baneeno basangibwa mu North Eastern City Sami. Basangibwa baneeno n'ekyennaku amazzi gaabuze mu Ukrain, waliyo ebola ly'amazzi. Kati baneeno babadde bakwata muzira nga gwe balinda gusobole okuba nga gusaanuuka basobole okufuna ekyokunywa. Omuntu bw'atuukira okukwata omuzira nga gw'asuubiramu ekyokunywa nonno kineeno kibeera kitabuse. Kati omu ku ba student omuyindi amanyikiddwa nga Vipin ya Dav yasobadde okuba nga ategeeza nti eno we bakuŋŋaanira waliyo abamawanga amalala bangi, waliyo aba Bangladesh, ne wabeerayo aba Pakistan kossa n'abo abava mu ggwanga erya Turkey. Nga bano nonno bonna balinze kubanga bakola ki bajjibwayo obanga babajjayo. We twogerera bakajjayo oba bakakima abantu bano emirundi ebiri oba kye twandiyise repatriation, bakabajjayo emirundi ebiri. Yes, buli nnyonyi wejja ne gamba nti mujje abagenda be bagenda, then abalala ne balabika okubanga basigalayo. Kati nonno akiraga nti aba Nigeria kosa n'abamawanga amalala, yes, abasoba mu 15 be basobadde okubanga mwattu baddukira mu mawanga agali okumpi okuli Angare, Poland kosa ne Romania agaliranye waawo, ne wankubadde nti nawalo n'abalala nga ba Ukrain ne baddukira mu ggwanga erya Russia. Then n'abamu abaddugavu mu ntandikwa baasooka ne bagaanibwa okubanga bayingira eggwanga erya Poland. Naye kyaddaaki kiraga nti nno aba Nigeria n'abanaganawe bati abasoba mu 15 basobodde okubanga nabo beesogga amawanga agali okumbi, kubanga wobala toto abantu abakasenvula okuva mu ggwanga erya Ukrain nga ne bannansi abasinga obungi obagaseeko basoba mu kakadde kamu n'ekitundu plus. But wetudda ku baddugavu nti ba Nigeria bali mu 15 and plus be basobodde okubanga mwattu bamuka oba bava mu ggwanga erya Ukrain okwesogga amawanga galiranyewo awo okumpi. Katikakati ayo minister wa Ukrain ku nsonga z'ebweru oba n'amawanga oba eza Ukrain n'amawanga amalala amanyikiddwa nga Dimitro Kuleba ononono yavuddeyo n'agajambula eggwanga oba n'akajambula company ya Shell n'abagamba lwaki temuyina nsonyi kubanga Shell eno kigambibwa okuba nti Russia ebadde ekyagiwa crude oil, ebadde ekyagiwa amafuta ago, kubanga okunoonyereza kulaga nti ng'ogujeeko eggwanga erya Saudi Arabia, Russia eno ebadde ekwata kyakubiri mu mawanga agasinga okuproducinga crude oil mu nsi yonna. Yes, kati nonno Shell ge gamu ku makampani amanene agabadde gatera okugijjako amafuta ago. Naye ono yavuddeyo na postinga ku Twitter n'agamba ekyamazima
Sherwe mubera nga mujja amafuta ago amugwanga eryalasha kitegeeza temuswala kubanga mugulayo amafuta agajjudde omusaayi oba amafuta ag'omusaayi bambi mweddeko mulekerawo okola ekintu ng'ekyo jukira eggwanga eryalasha lyateekebwako envumbo newankubadde nti ezimu tezinateekebwa mu nkola waliwo banka zaabwe ze bateekako envumbo then waliwo n'amawanga agabowa ebyobugagga byaba abagagga ndoza mwategeddeko nannyini atimu ya Chelsea naye uyo bamutaddeke mu nabagamba nti oyina okutunda timu yo eya Chelsea omugaggo oyo Roman Abramovich kati nonno abano be bamukuba kwano oba banywanyi aba president wa Russia amanyikiddwa nga Vladimir Putin msajja oyo era kati bamulabanga dictator yes salaunti kino kibene kiba eranga bwetogerera mugwange lya Russia wachaliyo banansi bangi nnyo abekalakasa nga bo bavumirira ekikolwa ekya Russia okulumba neiba waabwe oba mulirwana waabwe owa Ukrain bagamba nedda kye bakola kiri kubanga kireetedde abantu bangi nnyo okugula ebintu mu buseere mugwange lya Russia kati ebintu mugwange lya Russia bitono kyovola ba bya buseere kubanga abyali bisubulwa ebwero eggwanga n'ebyali biyingira kati ebisinga obungi byastopingibwa kati awo wekiri akasatiro wekali bo aba Ukrain bakyagenda maaso n'okubanga bakwata abamu ku majasi b'eggwanga lya Russia era bano webabakwata nga batandika okuboogeza nga babagamba mwogere era ne babawa basobole okubanga bakommunicating ne bazadde baabwe era babateereddewo omukisa ne bagamba nti bazadde b'abana abajasi betukutte oba betukwatidde mu ggwanga era Ukrain nga bazze otukolako obulumbaganyi bwe mubajye muli musobole okubanga mukima abaana bammwe fere tulina kye tubaagaza mujje mukime abaana bammwe sofa bwe kityo we kiri olutalo lukyakalubye buli kimu kikyali kwegamba kubunkenke newankubadde nti waliwo amawanga agamu agavuddeyo ne gagamba nti ffe tujja genda maaso n'okubanga tusupporting eggwanga erya Ukrain newankubadde omukulembeze w'eri eggwanga amanyikiddwa nga Zelensky ono agamba nti zisijja kuva mu kibuga ekikulu Kiev nti ngendo banziruka mu nsi ya katona afananyemu nga president w'eggwanga erya Syria amanyikiddwa nga Bashar Assad naye yagamba zisijja kudduka sijja kutawanyika kugenda kuba mwara bawali eri omwami omukulembeze wa Afghanistan ye kasala banga abatarabandi batabuse bamusazeeko n'agamba sijja kulinda biddirira kansobola okubanga nyamuka eggwanga era Afghanistan nalirekera abatarabandi era paka ne kati be bakyali dukanya era be bakyali fuga ye nayolekera eggwanga erya UAE United Arab Emirates n'agamba why sajja badde basazeeko era ne wankubadde nti abatarabani be bamu kubavudde ne bavumirirwa ebikola ebyekitujju n'ebyokutta abantu mu ggwanga era Ukrain weewuunye eggwanga weeryo we luvaayo ne livumirira ekikola ng'ekyo olowooza mu butuufu kibadde kituuse kubeera obubi kubanga abo bagamba nti eggwanga erya Russia singa lyali lyakukola bulumbaganyi ku ggwanga erya Ukrain lyalize ne libanga likuba ku barakisi n'enkambi z'amagye n'ebirala naye kati nti livaayo ne lirumbagana n'amasomero amalwaliro n'ebirala kitegeeza abantu ng'aba Red Cross oba aba UN tebalina ngeri gye basobola kuvaayo kuyamba bano abantu ababeera bafunye obuzibu n'abo ababeera bakoseddwa kale bwe ntubwe nsobodde okubanga nkusunsulira Ukrain gwe nawe nayagala okumanya aga amawulire byebyo ebigwawe mu kiseera kino eno nze ssegaba muli kiri mbaagaliza olunaku olulungi mwebale nnyo mwera.